Olubereberye essula 16. Salaayi mukazi wa Ibulaamu n'atamuzaalira baana, era yalina omuzaana Omumisiri erinnya lye Agali. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti laba nno, Mukama anziyizza okuzaalanga. Nkwegayiridde yingira eri omuzaana wange, mpozzi ndifuna abaana mu ye. Ibulaamu n'awulira eddoboozi lya Salaayi. Salaayi mukazi wa Ibulaamu n'atwala Agali Omumisiri muzaana we. Ibulaamu we yali yaakamaze emyaka 10 okutuula mu nsi ya Kanani. N'amuwa Ibulaamu musajja we okuba mukazi we. Olwokuna n'ayingira eri Agali, naye n'aba olubuto. Abo yalaba ng'ali lubuto, mugole we n'anyomebwa mu maaso ge. Salaayi n'agamba Ibulaamu nti, okwonoona kwange kube ku ggwe. Nakuwa omuzaana wange mu kifuba kyo. Kale we yalaba ng'ali lubuto n'ennyomebwa mu maaso ge. Mukama atusalire omusango nze naawe. Naye Ibulaamu n'agamba Salaayi nti, laba, omuzaana wo ali mu mukono gwo. Mukolere ekifaananyi ekirungi mu maaso go. Salaayi n'amujooganga, n'adduka mu maaso ge. Olw'omusanvu ne malayika wa Mukama n'amulabira awali oluzzi olw'amazzi mu ddungu, oluzzi oluli mu kkubo ng'ogenda e Ssuuli. N'ayogera nti, Agali muzaana wa Salaayi, ova wa era ogenda wa? Naye n'ayogera nti, nziruka mu maaso ga mugole wange Salaayi. Olw'omwenda ne malayika wa Mukama n'amugamba nti, ddayo eri mugole wo ogonde wansi w'emikono gye. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, ndyongera nnyo ezzadde lyo, n'okubala ne litabalika olw'obungi. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti, laba, oli lubuto era olizaala omwana wabulenzi, era olimutuuma erinnya Isimayiri, kubanga Mukama awulidde okubonyaabonyezebwa kwo. 12. Era aliba ng'entulege mu bantu, omukono gwe gunaalwananga na buli muntu, n'omukono gwa buli muntu gunaalwananga naye, era anaatuulanga awali baganda be bonna. N'ayita erinnya lya Mukama eyayogera naye nti, gwe Katonda alaba, kubanga yayogera nti, n'okutunuulira ntunuulidde oyo andaba. Oluzzi kyerwava luyitibwa Beerirakayiro, laba, luli wakati wa Kadesi ne Beredi. Agali n'azaalira Ibulaamu omwana. Ibulaamu n'atuuma omwana we Agali gwe yazaala erinnya lye Isimayiri. 16. Ibulaamu yali yaakamaze emyaka 86 Agali gwe yazaalira Ibulaamu Isimayiri.